Alien asa abantu bangi. Alien asa abantu bangi. Muva ku bino bebimanyi bano bemulaba bano abakamera nti gundi abadde muzinyi afudde. Mwana Mukama nsobozese lumu mbireete mu lwatu mbyogereko. Kiri kitaba meni Alien omusawo gwokozesa mugobe. Alien skin omusawo gwokozesa mugobe. Abasawo tebakyagaba nnaku 3 ez'okubula singa omuntu aba afudde. Abasawo b'ennaku zino tebakyagaba nnaku 3 ez'okubula singa omuntu aba afudde. Atamanyi nnaku 3 kati kamba nnyonyole. Olunaku olusooka baluwa oyo omuntu eyafudde okumusirisa. Olunaku olwokubiri basirisa abo abantu abagenda ogoberera ogwo omusango. Olunaku olwokusatu basirisa omusango ogenda obbeera. Mbanyonyolera like nga police naye esirika zeze nnaku 3 abasawo ze bagaba. Wetegereza nganyo Alien lwakola omusango abuleze ennaku 3 ku 4. Yesu bayinza omwongeramu olumu oba olw'okuddayo ewaka n'atuula nga teri muntu amukonyeeko, teri amukimye. Kati Alien nkugamba ebigambo byange. Eyo enkola gy'okolamu ogwo omusango oba enkola kale gy'okolamu ebyo ebintu basobola okugisibulula ne bikukwata ate. Bannange temumbuuza oba nze mbimanyi. Obuze kuyiga tobuuza, tuula yiga, tombuuza oba nabiyigirawa, ng'owuliriza bireke oba obitwale. Alien skin omusawo gwokozesa akyali ku level ezisooka. Nakulabye obala abantu n'ogamba mpozi gundi abazijokera guno omwaka gugwa kwenda bafunye bizibu mpozi ojja kuba mpozi siwe boogera baba tesiwe bakola. Kyogamba gwa Alien gwa atamanyi nti ne musabo tolina kusiibula nga tolinakozesa ddagala. Teboogera nga tebinnabeera. Ono ge yali ku level ezisooka ne boyimbu yeeyita kibanda. Kati mugenda kwogera bannange naye mulugu olaba nga wabimanyi. Sabo nze mmanyi n'okusinga ku ebyo. Maama era kyova olaba nonze mbatuulira ne ngamba era nze abaneerijjamu ntera bagamba ne mbagamba musajja wano w'okutte nze sinze eragira. Nze obulamu bwange sinze abukulira. Nze obulamu baabunzijjako dda. Simanyi na gye baabutwala nze ndi obubeezi. Anyway, tukomawo olwaleero Alien okyali ku level ezisooka. Biwulidde si bigambo byange yagamba alina bwino abantu Alien skin bazze atta abange mbululibo olwo ali byogera naye ne lwaki alinda obyogera nze nandibadde ngamba yetwale ku poliisi agambe nze obujulizi mbulina era abeera omujulizi mu kkooti ekintu kiggwe obanga mu butuufu kyayogera abina nti ffe tunoonya bwenkanya bw'abantu abo bonna abazze battibwa bw'abanga kituufu kyayogera yeeweeyo mu bannamateeka yeeweeyo mu babyokwerinda bamulinde bamwe bagita witness protection agende wali mu kkooti atestifyinge alete n'obujulizi naye nga byonna bigenda mu maaso Alien skin yasimatuse okufiira mu kabenje ka ddigi bino byavuga. Ebyo nga bw'obiraba naye nga munnange tugenda mu maaso nga tweyongerayo bagamba nti ebizibu temumanyi nnyumba mbi mubadde mukimanyi nti namutiko w'enkuba yagenza okutoonya nga Hamu mwali Hamu yabaddeyo mu Kampala era yabaddeyo yalabye buli kimu ekyabaddeyo yabadde waggulu eyo enkuba ng'etoonya ng'efudemba ng'alaba bizinesi bw'abantu bugenda ng'alaba amamotoka gaseeyeeya ku mazzi ng'alaba piki nga zigaanye yabaddewo ekyo nno kiba kirungi nnyo okubanga oluusi abimu w'obiraba ku TV oyinza okugamba nti oba beexaggeratinga naye yabaddewo ng'abyerabirako n'agage. Saatu yoyo gwolaba eyabadde waggulu infact babaddeyo abantu nga 3 waggulu eyo ku kizimbe nga buli kimu ekitambula bakiraba nga tuvuddeko nga tweyongerayo ye Jose Chameleone ateekinze step nga bwe yagamba yawa Nobert Event n'amugamba nti munnange muganda wange nkuwa last warning wonna batono sonyiyo okunyogerako ebigambo ebyappa
by'otalinaako proof ngenda kukuba mu mbuga z'amateeka. Kakati yagenze Katwe n'aloopa omusango gwe. Agamba ne Bati Event ayitiriza okuba ng'amwogerako ebintu. Juzi wano eno naleese akatambi ng'akakasa mbu waliwo omuntu gwe yatta bingi nnyo. Kakati awo ndowooza ajja kuba nga awenemba. Mwalabye ku kintu ekyo Fulufiga ng'avaayo ng'awanda muliro ng'agamba nti mwaba talina kye muli nammwe mwambalire Jose Chameleone. So byebyo Nobody Event nono babadde mu process y'okuddingana Mbu ne Alien Skin kubanga omukulu Bebe Cool kibadde mu makati ng'ali mu nteesaganya nti ababiri bano badde ku ground wamu oba batule ku round table babenga bajjawo obutakanya obuliwo batwale ekintu kya campaign mu maaso eza NRM era kyombu kibadde successful ng'akkiriza kati kino ekya Nobody Event ndowooza kyoba kirala simanyi oba nakyo kigenda ate okuba nga kireetawo essasage naye ng'essaawa yakakati bwe njogera ago ge galiwo. Tuveeyo tugende ku Medad Sseggona. Medad Sseggona awambye omutimbagano ne Ibrahim Ssemujju Nganda bawambye omutimbagano era nga bonna buli woyita ne Sseggona abantu bemiteetinze Sseggona n'abantu abakulu bembadde sisuubira otunulira omuntu n'ogamba naye ekintu kikulaga nti omukulu Sseggona yanyiga nnyo. Kakati abantu bavuddeyo buli omu ng'amusomera lulwe tuwulize omugamba. Medad Sseggona nze yantiisiza kaaba maziga naye nga mazima ki ekikukaabe bw'oba obadde okimanyi nti obwo oweerezaako akatono akabanga oba myaka 2 waki tokkiriza noma yensonga njagala nnyo Bobi Wine olw'ensonga munnabyabufuzi ayingira ekisaawe kya politics ng'abaddemu ne ssente eyiye nga mugagga nze mwagala nnyo. Lwaki? Obulyake n'enguzi bubeera butono nnyo kuba aba amanyi okwekolera kuba abazze mu ofiisi eyo ey'obuweereza ng'alinawo de kyekyo eyeetuusa. If numbers don't lie, Waluka Gai National Capital, Chichi atadde obuweereza bwe mu bantu ng'ayita mu ndongo. Omanyi okusoma kulina we kuyambira ne we kukoma. Omuntu nga wasoma naye nga tokyusizza ku bulamu bwa muntu wa wansi. Naye yasomako ekitono naye ng'alina ekintu ky'akyusizza obulamu bw'abantu ba wansi akusinga. Oyo atasoma oba yasomako akatono naye ng'akyusizza obulamu bw'abantu wansi. Bannange abeera wa ttabu. Kuggwe yasoma tolina bulamu bwa muntu bw'okyusizza. Waluka Gai kye bayita social capital watadde gwakoze nga just be bantu fan base gyazimbi. Mu buweereza bwe mu ekyo kyasinze okukola kye tuze tumumanyiiko nti mukubi wa ndongo. Ng'akuba music aliyowa abantu era mu music omwo mwasomeserezza. Era Waluka Gai wankizo nnyo ku bulamu bw'abantu abali e Uganda olw'ensonga oyo abadde ateekako laadiyo n'awuliriza oba kompakiti oba kateepu oba oluyimba lwe lumutambulizza ebiro lumubangudde lumujjukizza lumusomesezza luyina terumukyusizzaako singa lubeera lwa mukwano ayimbye ku bulamu ayimbye ku bya politics lukyusizza ku bulamu bwe kyotayinza kutegeera. Kati nno munnange ekintu kino kyasooka ne kibalema lwaki omuntu ng'olwedde abaddeko famous mukyasinga okukola ate bw'ayingira mwalabe wali ebisobye abasukkulumako kirabire ku Bobi Wine. Bano befuzi bangi bamunyagwa basooka Bobi Wine mu ofiisi ba Muhammad Nsereko. Lwaki Bobi Wine olwedde yerinnya lyerivuga yazimba ddaka social capital k'obuwagizi kuba bannabyafuzi kye mwetaagaza ennamba be bantu. Kati omuntu olwedde ng'ali famous abadde alina kyakola ne kimutunda n'abeera popular mu Uganda omwo aba yazimba dde obuwagizi mu ekyo kyakola bw'ajja n'abasoomooza mummwe ekibalemye n'abeegattako kkiriza nti nagenda bafuukira ensonga toyinza kusinga muyimbi Waluka tojja mumuwangula
kuba mweke nyini mmwe exposing obunafu bwamwe bannabyabufuzi lwaki nti buli MP waba agenda okusaba akalulu yeetaaga omuyimbi ku stage. Omuyimbi mwetaaga lwaki? Omuyimbi ky'oba omwetaaga ku stage bw'oba oli w'amaanyi. Ne mumanya amaanyi g'abayimbi nti they bring people together. They are influencers. Kati gwe ng'okimanyi ne ku campaign trail yogenda kwetaaga omuyimbi gw'ogenda opangisa birembo nga kobira akadingidi abantu bakulonde bwesimbiddwako omuyimbi. How can you underestimate such a musician? Amaanyi ge. Because politics si sendi, politics mito gy'abantu egyo egibasasuza abayimbi babaleete bajje babayimba kubendo nga abantu bakuŋŋaani. Politics mito gy'abantu, it's about numbers. Be balonzi tovala bena okubala obululu babala numbers. Omuntu nga alina kyazaakola n'abeera popular n'azimba akatale k'obuwagizi n'azimba fan base ye somewhere. Bwe kyevala yasufukira Museveni embo already yali muyimbi ng'ensi yonna emumanyi bano bawaluka gabo mumatwale empola bayimbi abo mubeegendereze. Bwe gulabanga ddikula tasomye nnyo walukaga biki oyo ajja kufuukira akayinja mu ngatto. Ate Bobi Wine tumutwale tino tumuyigireko. Nze Bobi Wine lwaki muyina omuyigirako ebintu bingi akyusiza ebyobufuzi by'essite atya edda bammwe abasinganga okuba amasuuti bye basinganga okubeera nga mwetya nti omusajja olina kuba suuti okubeera MP. Kati Bobi Wine ye yasooka n'aggulawo kye bayita ekintu ekyo nti ayingiza abayimbi mu paaliyamenti. Ekyo kigenda basukulumaku nti n'omwana ajja kujja ayina ttatu nti nina loozi nti ye naye olw'okuba nti muyimbi ayina asobola okupulinga crowd ayina byayogera bategedde. Bobi Wine amaaso gazibudde abavubuka, azibudde buli muvubuka kati buli muvubuka amanyi waakwata. Bobi Wine y'ensonga lwaki bategedde nti bino bino bye mwogera mu masuuti bino Bobi Wine abalaze nti eno n'owamalaasa oyingira naye ekiri eno akabonda akasinga okubeera mu nnyumba eno buli omu ali ku kiki. Naye ate kyewunsa Walukaga ye yabagambye nti nedda oba oli abadde looya balooyaze mu kibiina kya NUP tulina bangi nnyo. Ffe abalala naffe tujja kukola omulimu ogwaffe. Balooya bangi ffenna tujja kubeera balooya mu kitebe okugundi mu kibiina kimu ffenna tubeere balooya nti nedda balooya gye bali bangi naffe abalala tugwanawo. Inayo omuntu alina experience lwaki mwagala aveyo ate nga na munnamateeka wagala fiira munnamateeka ogenda kuyiga bannamateeka tulina bangi nnyo era naye bwe yali nga agenda mu parliament yali tabeerangako mu parliament ye Kenya oba eya Tanzania. It was his first time to enter the parliament of Uganda. Nageting oriented n'abiyiga bulungi nnyo. Bw'amaze okubiyiga kati alina emyaka 15 yamazeeyo. Ebisanja ebyo Busiro on record, Busiro East Constituency on record ebadde tebangako na mukulembeze yali asusse kisanja kimu. Kitegeeza aweereza bulungi. Mutuufu owuliriza omusajja nga annyonnyola ensonga ye nga toyagala amale na kumala okitegeera yoyo munnaye gwe bagamba yali badde asaana kubeera kulaaleza mukulu mbu nga amuyimbira amunoonyeza kalulu yoyo gwe baliko gwe bagezaako okuba nga bakkakkanya n'okuba nga bateeka wansi nga balowooza mbu tasobola kufuga oba tasobola kukulembera Busiro oba nakutwala birowoozo byawe wali ku lukiiko olukulu olw'eggwanga olukiiko olwa parliament bwe batyo bwe balowooza munaye mutalina kyasobola kukola. But bw'osiriikirira n'otuula wansi maybe mwami Ssemujju oba oliawo n'abalala they have never sat down and give attention to what these people are saying. Ebyaddala kubanga abantu b'osuubiriza bo be balowooza mbu they are useless, be balowooza mu tebasobola kukulembera, be balowooza mu beetaaga experience, be balowooza mu beetaaga kino. Listen, akugambye Mathias Walukaga Mulumbazi Medard Sseggona bwe yali atandika nga agenda okuyingira mu parliament yali abaddeko mu parliament yawa ye Kenya yawa. It was his first time to be in the parliament. Kitegeeza byonna oba oliawo nga ye bwali nti looya bye yali asomye mu bwalooya bwe yagenda n'atandika bi practicingira mu parliament. Onfuna nga like any other MP tewaliyo MP
yali azze mu parliament amazima ga Katonda mu ggulu ng'alina parliament gye yali asookeddeko okufuga bonna batandika ntandiki ne bagenda nga bayiga rules of procedures ne bagenda nga bayiga parliamentary simanya sitting yali bikoze bitya obukiiko bukosase byali byonna ne bagenda nga bayiga biyige mulekerawo okupaatika ekintu mbu simanya bano abaasoma be balina okulembera kino simanya biki buli muntu yasoma oluzungu lwe mwogera is just a language like any other language mwere omwewaaniramu kyofuna ebiseera ebisinga nti nze bwe ntunira omuntu ng'asekeredde omuntu mu ng'akubye embogo nkutumya nesikubalamu n'amagezi tugendeko ku nsonga ya bamobiliza ba NRM okusitula abaana abato abali mu yunifoomu kwegamba ne babaleeta ne babambaza t-shirt jjukira buno obwana buto ne t-shirt nga bezambala nga babanga abambadde kanzu era mu butuufu ekintu ekya disappointinze ennyo President Yoweri Kaguta Museveni nendaba ne full figure ng'ayomba ng'abagamba nti bannange mukkirize ffenna tunoonya ssente wano eno akakati omukulu Nalukola agamba katambi kaganya okuplayinga mbadde ngenda kabateetawawo nga yeebuuza nti otunuulira omwana ng'ayambadde t-shirt eno weebuuza mwana muto kasajja kakulu tekakula kampi wumpi naye nga mutuufu owulira naawe oswala era bw'obeera omuzadde weebuuza ekibagiso obwana bw'essomero obumunno bwa primary mubambaze t-shirt ezo mu butuufu kiba kimala maama nga tuvuddeyo eyo waliwo kadamawuuna alaajana maama ayogera amaziga gamuyitamu tuwulize biki byagamba Nvuddemu omusaayi omuyitirivu naye mpulira ntidde okufa. Nkubye buli kafaananyi ka buli mwana yenna gwe bazza ewaka. Mazima amatuufu ng'afudde. Baana mmwe, yinza buno busikwata mu bumanyi abaana bwe bavuga. Omwana omuto akaagala nnyo alekawo ebimotoka ebirala byonna n'akozesa akantu ako. Omwana ageze n'akwata ku breki nga simanyi. Ngenza okutunula gye tulaga nga tugenda tutomera kisenge n'empugula akagundi kasobole okubeera nga kaweta ekkoona. Abantu baanammwe katukasise neekuba omuzito wansi ku tayiroosi. Naye ekibi ekiriwo nti sisobola kutunulayo sisobola kwerabayo naye omutwe kyegunku bamaade omutwe gunnuma naye kaziza nengenda nembaako byenkola naye bawakayimirira nga kamunguluse omuyitirivu ngaayagala kukuba kijjo nga tekyalaba kintu nakimu okulamu eddakiika naye ngeza okulaba kinsukkiriddeko nkwate kubona enjija kumbulirizo ze ng'omuzeevu nkubuulire nyingidde mu nnyumba nga ntiiriko omusaayi omuyitirivu naye alekwata okattawulo kanyika amazzi agookya nitandika okwenyiga ate nga weseenyiga tewali ananyiga neneenyiga paka omusaayi ogulekedde awo okitegeera naye nga n'obulumi bwonna akulira sikyabuwulira nga nze naye nga nsaba kimu nneme kufa tumbe mukama omwana wange abantu abatera okufa batera okugwa tebatera kusimatuka kati mpulira nti alina okusumagira kyova olaba nsituka negera nembaako kyenkola lwensonga nyinza oyitirayo naye mbabulire kamunguluze kyankola baddiya kamunguluze kyankola omwana mukutte nemunyweza nekatukasuka nze ensooseewo naye nekaziza negera ninsaba omukazi ddagala nambuuza lyakiripapa peyinikiira naye nfa nka peyinikiira nemugamba okusikwata katukubye nemugamba ate omwana tafunye busa naye nubisa emikono zenna ekisambi kinnuma akabina sayidi emu naye nnuma baana mmwe mukyekingako ku makya nebulabo basaayiseemu naye mukama siri mweteefuteefu nze kufa
Ow'amazzi naye watuukidde ng'agaleese bokisi nga za kusomba. Ageze okulaba siryokke n'akamu. Nasitula bokisi sigijja wansi. N'agasomba paka gonna mu kiyungu. N'ambuuza ono oba fayini, ne mugamba nja kuba fayini. N'agamba weerabirire. Ne batambula ne bagenda. Naye kamubuulize kyankola. Baddiya ntya okufa. Ntya okufa. Mukama nkyalina ebyokumaliriza sinnatuuka kufa nze. Sigenda kaddako. Bino bye kantuusizzaako. Omuntu abadde omulamu obulungi ne bamwefa eby'ekisiru. Maama kyokka omukazi ye asoose kkebera mwana kyokka nga nze alaba nvaamu omusaayi. N'akwata omwana naye okumanya ng'abaana bano bategeera tugudde eri emmanju w'ennyumba gye yaggiira ebigere. Mu kifo ky'okujja ayite maama we, mwana eno myaka 3, omwana atandise kunsiisiriza. Sise sooli. Bannange neesituka ne neekuŋŋaanya ne neesigama ekisenge. Waliwo ababadde bava eyo waggulu. Bo babadde balowooza oba tutudde butuuzi wansi. Ne batambula ne bagenda nga tebatubuuzizza yadde n'akamu nti oba mubadde ki oba muli oke. Ne bagenda abantu be ne bannaye tebabuuza. Tebalina mpisa ne bye tukeera ne tuyita ku bakama baffe ne bakama baffe ne batuyitako. Erudda kibi. Omukazi ne famire ye batuyiseeko naye nga ndi awo ngudde. Naye nga tebasobola kugamba nti nono yoona atudde ero n'akagali kali eri essimu eri babadde ki. Ne neekuŋŋaanya paka lwe nkomyewo mu nnyumba. Walla ntya okwebaka. Agende neebuzeebuze n'ebirala naye kamunguluze. Nze oyitirayo. Yongula amaziga naye nga oli ku NCK TV oba oliyo nga tona subscribinga kekadde subscribinga ate womala ng'onyiga kadde ebisigadde byonna buterevu amawulire tujja kuba nga tugakwera tujja kuba nga tugakutuusaako wona wole wonna wosinzidde sigala naffe tovaawo.